Aromatic Entertainment. Yes, come in. Benji. Yes, sir. Jebali, you are here. Kali, sir. Now, Jebali, go. Kali. Wow. Sigenda kwetolola Benji. Nzijidde ku nsonga gye twayogerako olulala ey'okufuna mu meeting nga board of directors. Simanyi wa wetuuse ebintu buli lunaku wabawo ebiba byeyongerako ebyetaaga okwogerwako. Omanyi si kirungi kubeera na nsonga n'ogisirikira n'ogibiikako ettaka kati ebintu byeyongerako tetutuula. Simanyi kigenda kikigenda mu maaso. Raymond go tula naye mu office. Akitegeera. Kati simanyi oba gwe wamugamba yakitwala atya oba tayagala kumanya. I don't know. Nenga. Okay. Nakimugamba. Era mwetefutefu okubeera nga yeetaba mu meeting gye mwasala. Naye lwakubeera nti tubadde ennaku zino nga tulinamu ebizibu zimu ng'emirimu mingi. Yetu ina kubera matukwataganya. Ekitegedde kugana tusoka nitukiteekako kunaka netu ntugatulinde
tumale okumaliriza. Yes. Kubanga tusobola ate kutuula naye nga tewaliwo bwetaavu mu field oba clients baffe. Naye ensonga nga tunaba kugituukako ey'okutuula. Naffe ffenyini tulina okubeera nga twetereeza ng'aba directors abamatiki. Tutya? Ekizibu kye ndabyemu mususse okubeera nga mwogera ebyama bya kampani mu maaso g'abantu bebitakwatako. Oboolyawo abaali badde tebasaana kubeera nga babiwuliriza. Yes. Kubanga? Sisuubira nti waliwo ensonga ezimu ku ezo ze twagala twogereko ezigenda otwala bizinensi yaffe oba kampani mu maaso ezigisuula oba ezigyongera mu maaso nti twali tuzoogeddeko n'omuntu omulala. Anti laba yo kijja kitya? Kati nga sekuritale nawulirako ebigambo nga sekuritale yabimugamba ng'ate ebyama bya kampani nga bifa wano nga mwamubyogera abantu bameka? Abantu babiri. Please tukule mukule. Ebigambo ebyo mulaba tebirina gye bigenda kubeera nga bitwongera. Buli omugezako okubeera nga mudiscussing ebigambo nga bikwatagana ku directa munnammwe. Kiba kitegeeza nammwe mwenyininyini muba mususse ne muva ku kye mwalibadde mulina okubeera nga mukola. Sekuritale eyo mumwesiga kyenkana ki? Nange kennyininyini nayitaku wano ku woofiisi ne mpulira ng'amaloboozi nga gali waggulu ng'era mudiscussinga ku muntu omu. Naye nze kale oyinza okuba omutuufu naye tulina obaolyawo bwe twali twogedde ku buntu nti obuli mmayina obutali nnyo nti byamaanyi nnyo jesi mu ofiisi ng'emboozi ya ofiisi bw'ogimanyi tewaliwo ekintu kyonna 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 kibeera mmayina kasi kibeera nga kikwatagana ku directa mulala ekintu ekyo mukyeggyeemu ebyo ebintu by'abantu abatamanyi kampani bw'etambula kano si katale bikabeera katale we are free to do whatever we want naye kati ku nsonga ng'eno ezo ensonga zirina okubeera confidential. Please mwetereze twetereze. Naye ensonga yo ngiwulidde. Naye nga Benja nva mu office mu. Yogera ne Leimo. Twetaga meeting. Ebintu nga tetunafuna ate birala byegattako ku ebyo bintu tulina kwogerako. Tufune meeting. Ekyo kutuna zisikinda ku buzibu. Naye mu bwangu banga tekyetagisa kuba. Ngenda kukimugamba ngenda kimugamba. Era meeting mu gisuubira essaawa yonna. Kyekyokka. Gabi, wasuze otya? Nasuze bulungi. Natuuse bulungi munnange. Kati mbadde njagala kudirectinga wano we bandeese oba ng'omanyiiwo. One of your time, any time oyitewo. Olaba emunyonyo bayitawo ku Lake Victoria Apartments. Olaba ku roundabout eyo edde eno southern eryedde eyo roundabout enene of course mutuse munyira bw'ogivaako bw'oti wetekoona bw'ova immediately nga ovudde awo awoba olaba akapande obupande bwonna obukulagira ng'ovudde mu koona. Yes, wofunya time you come. Naye gwe nkumanyi ogenda kwekunyojja wiiki eri leero nja kuba nkulinze. Bane mwana gwe nafunye ekiro ekirungi. Oh, Raymond. Nyabo tutusi. Wano wemba leta bulijjo. Ogenda kuyingirira wano mu geti eno kalinde kutunuddemu oyambuka amadaala floor namba y'okuna ku mukono gwa ddyo awo wennyini. Kakulu njagala okakase buli kimu kyoŋŋamba njagala okakase nti weewo nti floor namba nnyanga bw'ogambye saagala kutuuka eyo ntomere amaka g'abandi ng'amaka geŋŋenzeemu g'abantu balala abantu bentuuseko si bebbo kasita wanteekako ŋŋambega wano wemba leeta bulijjo flo namba y'okuna mukono gwa ddyo ku mukono gwa ddyo mukono gwa ddyo kale tewali buzibu neyanzizannyo tujja kuddamu.
Just obedan in even to even power mulai, Muchido. Have you not lost seven? What was it? You're not losing a baby. I never want to be missing. Sakala Queen, you know, and you'll never be in tears. What's the ones who sees an empoma giving to the teas? I'm one night to Alika to God, I love a bodyguard, Chirochidamba. Yes, the rest will not know the truth thing about you. Raymond, but then Sabacumpa called Danger getting more on a Meron. Be a girl for granite, the soul of me, but you're going to get a good single ever did quite a gizan, so with an antibiogate denga wood. Navy Angina. Sababu sabi tuwe moko time tuogere moko nse na ye. Ya, chusi chukanye. Nechoku mku watanyo gira na ye. Nese agala bufiyo. Raymond, singa napade wakula bufiyo, nantandi kide wali kumuli yangu. Na yu mbansu budo tamblo kufa kumuli yangu na yetu ukawano. Nga sina chienko ze, uchitegeza sidze kula bufiyo. Just to one more time, you get a good number one. Soke lako dada, size wano inokurwana na awe, size wano kuyomba na awe, size wano kukayana na awe, size wano kusika muguwa na awe. Na ye enzize wano tuogere muko nga abantu. Abaludde nga tuliba mukwano, ntitwavane mukwano ne tubeera nga twafuka baluganda. Meron, ebbanga lye mmaze ngo mmanyi, obanga nkumanyi, nsuubira nti bingi byommanyiiko. Nsuubira nti ggwe muntu asinga okuntegeera. Mbadde nkusaba Meron mu mutima mulungi n'obuwombefu obungi n'obukakkamu bwe ndimu kwegayiridde nviira ku musajja. Tasha, ofudde gy'ovuddeyo nangoze kuŋŋamba ekyo.
Yes, chenso kugamba. Chechi kulese wano. Meron chechi ndese. Kubanga, embera jende mu. Meron, sicha sobola kulia. Sicha sobola kunywa. Sicha tambula, sicha kula chisiche tegera nzi nanyi mkugwao. Ramu sajja. Nengo mtu ambonya abonya, mkwano gwange. Chenso binanti ontegero singo mtu omulala. Meron nzizenga anku kabi debizibu byange. Buli ekibaddenga mmakaga nge mbaddenga kigamba sina kye sigambye buli kizibu ekibaddengawo buli kintu kyonna ekibaddenge wange mbaddenga nza n'embikabira n'onzikakkanya n'omusirisa n'ondaga buli kimu kijja kuba fine kye nsuubira nti n'essaawa eno osobola okuntegeera tetuganye Meron ensobi zaaliwo ezaakolebwa n'okoloba kye wakola naye kye nkusaba nze nakusonyiwa mutima gwange n'ekita nkusaba ontegeere mutima mulungi ndekera omusajja kyekyokka kye neetaaga Tasha ekirungi ozze bulungi ate oyogedde bulungi neera nga bw'otandise n'oŋŋamba nti oyagala nkutegeere nkutegeera nnyo si nze yeekwana kye njagala omanye omusajja ye yankwana ye yajja n'antuukirira Nave w'omukyala gwe yali ayagala omufumbo obulungi gwe najje wange n'ambuulira nga bw'anjagala kitegeeza yalina ensonga ze. Senjo ndowooza nti oyogera na muntu mukyamu sinze muntu omutuufu w'okwogera naye mu bulungi nga bw'ogambye Raymond ye muntu omutuufu ow'okugamba bino by'oli mu kuŋŋamba kubanga ye musajja yasalawo kyonna ky'anaabasazeewo nga nze omuntu I have no problem with it. Absolutely no problem with it. Singa naba sasa okugenda nawe. Chenjo kugenda nacho. Era bwanaba sasa osigala nange. Still I will have no problem. Kati yogera konaye. Meron. Olinga gwangamba anti kugamba gwe toina nomukamwa ako. Oina yes yes zoka. Kubanga wongamba anti no Raymond ya ino kusalawo. Mbasi kutegeera. Nawe kyasobola okusalawo. Okyasobola okugamba nti no, n'ogamba Raymond ze sikwetaaga, sikwagala, sikwetaagira kuddala mu bulamu bwange. Kye sisuubira nti no Raymond ajja kumala ebbanga ddene ng'akyakwesibyeko. Ajja kuta akomawo eri mukazi we. Tasha, nina nno mu kamwa. Singa nali sigirina kitegeeza nandibadde buli wamu. Nininako we nsibidde. Essaawa eno bw'oŋŋamba nti omusajja mugobaganye atambula agende. Okakasa otya nti bwe naagaana Raymond oba we naamugobaganya ne mugamba sikyamwagala anaakwata ekkubo naddewo. Okakasa otya nti ddala Raymond taatambule kwata kkubo genda wa muwala mulala oba kufunayo muntu mulala nti anaddawo bwe mba mutadde. Awo we nkugambira omusajja yajja okusalawo. Yogerako ne Raymond ng'omuntu. Bwaba awulira ng'akyakwetaaga mu bulamu obwo. It is okay, nze sirina buzibu. Nga bw'ogambye nti tuli ba mikwano twafuuka baluganda, I'll still have no problem with it, honestly, kubanga ozze bulungi. Kati nkusaba busabi yogerako naye. Meron, tongamba nti ye muntu omutuufu. Tongamba nti ye muntu omutuufu. Naawe oli muntu omutuufu okusalawo nno, n'omweggyako. Si kyekyo Cameron, gwena sende. Sende ge akwagala nnyo. Ne kati nze Tasha waabwe. Najjawo omuntu anjagala. Tasha, ekyo gwaki ngamba. Ekyo kigamba nze omuntu akumanya obulungi ennyo. Omuntu akutegeera nti toyina yakwagala. Bw'ogamba nti nina omusajja nina sende kino ky'oyita okwagala. Anyways, kankugondezeemu. Nga kw'ogambye nti ozze bulungi, sikulinako obuzibu. Kankuyitire Raymond, oyogereko naye, omubuulire ensonga zo. Kyonna ky'anaaba asazeewo nga bwe nkugambye, nze ng'omuntu sikirinaako buzibu. Bw'anaasalawo okutambula n'akwata ekkubo n'afuluma naawe, it is okay. Bw'anaaba asigadde nange, still, I have no problem. Kamukuyite.